The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, Okole. Did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Are you craving for that special meal that will entice your taste buds and leave you with lasting, thrilling memories? Look no further. Spice Island Bulenga has got your answer. Natural, fresh and delicious juice, the best meals. Don't miss our daily specials from Monday to Sunday. Pizza Wednesday, Saturday Pizza Bonanza, you buy one and take two. Come dine with us and feel the experience. We are located at Prime Shopping Center in Bulenga, Mitiana Road. For inquiries, call us on 0704111720. Spice Island, we treat your cravings. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Muklikeyo mu bubaka obwo era mwebale kubanga mukyekuumidde ku Digitalk TV ziri 25 ezakayita ku ssaawa 2 ez'okumakya tuli mu ssaawa yaffe esooka eya programu yaffe The Mighty Drive mwebale kubanga mutwekuumiddeko paka essaawa zino mwenna abaliko abali wabweru w'eggwanga mwebale kubanga mutulaba namwe abali mu ggwanga wano mwebale kubanga mutulaba nga twabasuubiza omwami Charles Nkonge yamaze dda okubanga atwegattako ono nga ye spokesperson wa National Youth League eya FDC Katonga faction. Ensangi no twatogera ku FDC tujogerera mu biwayi bibiri. So oyinza okusangayo nga waliwo akulembera abavubuka bayogerera abavubuka munajja nankumbi waliwo nayogerera side zene Katonga naye olunaku olwaleero tugenda kuba tutachinga best ku buli kimu ekigenda maaso mu ggwanga okutandika ku njawukana ezirimu opposition okudda ku parliament na biki ebiri eyo okudda ku buli kimu ekigenda maaso mu ggwanga. So gwe oyina ky'oyagala okubuuza weereza message eri omwami ono Charles Nkonge osobola ogiyisa ku social media platforms affe ku Digitalk TV The Alternative Uganda wonna nja kuba nsobola okuba nga nzibasomera bw'oba olina ekibuuzo kyonna kiweereze tujja kubanga tukiddamu nga sinnayo nakadde kalala munzikirize nnyanize omwami Charles Nkonge sebo tukwaniriza era tusanyusa okubeerako naawe kunaku olwaleero. Nange nsanyusa kukyazibwako mu studio zammwe sebo. Obulamu buli butya? Bulamu si bubi, tukola tugezaako okulaba nga struggle tugitwala mu maaso. Struggle eri etya? Are there some fruits z'olabako n'ogamba nti kirabika tulina we tulaga olugendo lwe mubaddemu okumala akaseera? Struggle simbi tugitambuza newakubadde ina challenges naye watulabye nga tugezaako okuzuukusa emirandira gyaffe. Twabadde mu Western Uganda kuviira ddala Mbarara, Kasese, Shema, Bushenyi, twabadde Kabaale, Rukunjiri ng'olaba reception abantu baddamu okukola ki
okuzuukuka okulaba nti omuggundo gwa struggle abantu baddamu ne bagutegeera bulungi ate ne bagweyunga. Ate nno baali baavaawo singa okyetegereza abantu baali bakitanga balaba bonna beebamu. Abantu baba beetaaga okuba omukulembeze abalaga bwe balina okulaga. Ate abantu baffe ababulijjo toyinza kubanenya nnyo. Dictator bw'aba afuga yeesigama ku mpagi nnya naye waliwo empagi ya propaganda eyo kibanga kyakulya eri obwongo. Propaganda bye bigambo ebibungeesebwa oluusi tebiyinza kuba bituufu naye nga just babisooswaza nga balina agenda gye baba baagala okupromotinga, right? Ekyennaku nti bw'ogenda mu maaso n'okwogera obulimba ng'obuddiŋŋana abantu batuuka ne balowooza nti kyekituufu mwattu. Kubanga eyo mu byalo abantu b'opposition tebabakkiriza na kugenda ku radios. Waneeno mu Kampala tulina omukisa nti tulina radios, tusobola okugenda ku radios ne twogera. Bano ab'omu kibuga bo babaleka bawulirize kuba ne baba tebawuliriza radio balina access ku information. Naye ow'omu kyalo eri alina katooci kokka kwawuliriza radio ke ka radio kana akali ku kaki ku katooci oba radio zino ez'amaanyi ezaffe eza bulijjo. Kati bw'omusalako ku radio n'aba nga tawuliriza ng'ajja kufuna propagandist wa gavumenti agenda okukuba eŋŋoma agenda okuyimbirira gavumenti nti tuleese emyoga tuleese bonna bagaggawale tuleese bonna basome nga y'ekyo kyawulira kijja kumuleetera okulowooza nti aliwo ku bwa gavumenti eno okulaba nti emujja mu bwavu n'atamanya nti ate ye mutadde mu bwavu. Kale abantu baffe abeeyo tubanga tulina okubatuukako. Kati buli bwofuna abakulembeze nga tebafaayo kubatuukako kyova olaba abantu batuuka ne beebaka nti FDC naddala Dr. Kizza Besigye ekintu ekyo abadde akikoze bulungi nti bw'oba ojjukira mu 21 bwe Kalulu bwe kaggwa nadda nga abantu akola ki abazuukusa 26 kye kimu kati 2011 awo abantu baali basitukidde ddala nga bategeera nti ddala tusobola okubaako kye twekolera nga Bannayuganda okulaba nti embeera eba nnungi mu ggwanga lyaffe wabalaba baasituka. Kati buli abantu bw'obalinza akalulu batuuka mu kalulu nga nekye bagendako tebakitegeera. So okulaba nti programu eyo gye tuliko programu yaffe egendagendera ddala mu maaso bwe tuva mu west tugendagenda mu east tugendagenda mu north tujje ne mu Buganda. Okay, oyogedde ku ogambye dictator beera ne pillars nye empagi nnya kwafugira n'oyogerako ku mpagi emu ya propaganda njagala otuweeze essatu naye nga tonnazituwa njagala osooke Bannayuganda obabuuzeeko obabuulire abatakumanyi kuba waliwo abantu kyemmanyi ayakalaba Charles Nkonge omulundi ogusoose obabuulire olugendo lwo okutuuka paka wooli wano ku FDC. Basebo ne bannyabo erinnya nze Nkonge Charles Tesigulwa ndi mukulembeze mu FDC okuviira ddala mu disitulikiti y'e Wakiso. Akadde kano nkolanga omwogezi w'abavubuka kutuusa nga delegates conference ey'abavubuka ejja gye baayongezaayo mpaka mwezi ogwokutaano bwe bajja okulonda obukulembeze bwabwe bw'abavubuka tube nga twanding over. Era mpeereza ebbanga nga chairman w'abavubuka ba FDC mu Wakiso disitulikiti. Era na hands over twalonze nakwasizza omukulu Kavuma obukulembeze era nennondebwa ng'omuwandiisi wa FDC mu Wakiso district. General Secretary y'abasaabawandiisi. Okay. So okwo kwe buweereza bwendiko ne mu struggle yonna awamu ngibaddemu ndi activist. Lwaki ogibaddemu? Ask why? Sebo ne bw'ojja osoma kuva edda ensi ebaamu abasitukiramu ne bagamba nti ensi yaffe entambula gyetambulamu si ekituufu yandibadde etambula bweti. Kati abakulembeze abo bavaayo ne baba nga bagezaako okulambika eggwanga. Ensi bwe bagirambika era mu baamu abagamba tugenda kukola n'omukulembeze ono tulabike nga tutuukiriza enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe. Kuviira ddala ku mirembe gya Yesu. Yes. Abakulembeze walaba nga bannabbi nga bavaayo mwenenye. Ku mulembe gwa Nuwa walaba nga Nuwa agamba abantu banne amataba gakola ki? Gajja. Kakati ku mulembe gwaffe guno tulinako omukulembeze Dr. Kizza Besigye. Eyagamba nga abantu bannange musitukiremu obuyinza bwammwe babukola ki? Babutwala. Obuyinza constitution webawo egamba nti buli bantu tebukyaliyo
waliwo yabutwala n'abuteeka mu famire ye n'abuteeka mu kakundi ak'abantu abatono bwatwalibwa emmundu naye mulina okukola ennyo okulaba nti obuyinza obwo mubujja kuba emmundu buddeyo mu bantu musobole okuba nga musalawo ebyenfuna by'eggwanga bigabanyizibwa mwetegeerera exactly kati nange ne ŋŋamba nange nnyina okukolerera kino okulaba nti eggwanga lyaffe litereera okulaba nti population y'abantu 45 miliyoni 45 ze tuyina babaako n'okusalawo buti eggwanga lyabwe bakola ki bwe liba nga litambula nga wano nange nja kuteekako ettaffaali sebo y'ensonga lwaki ndi mu struggle eno tulwana okulaba nti tukyusa obukulembeze bw'eggwanga bino mu muyembe kubanga okuviira ddala mu nfuga y'abazungu abazungu bajja wano ne batufuga baleeta emmundu ne balimbalimba abakulembeze baffe n'obubidizi n'obulabirwamu nga bwe babatwalako abasajja abaki ab'amaanyi abasobola okugenda okulima mbikajjo era bw'otunuulira ensi ezo ez'abazungu ezirimu abaddugavu b'amaanyi abaliyo bw'oba comparinga naffe be tulina wano kubanga baakwata abasajja embagubagu ab'amaanyi abaali abalwanyi abaali abayizi ne babatwala ate tebaakoma okututwalako basajja ne bajja ne bawamba abakulembeze baffe n'emmundu kati okuva olwo bwe baali bagenda emmundu baazikwasa omuddugavu munnaffe bw'oba osoma history olaba nti bw'ogenda mu nsi nga za Algeria naki abafaransa bo baalina strategy nti baagala bateeka omufalansa mu mubiri omuddugavu era baakifubako nnyo ne bateeka omufalansa mu mubiri omufirika era wano olaba muddugavu naye ng'entegeera ye y'abazungu ne byayagala okutuukiriza byaki by'abazungu biyamba bali kati bwe baamala okumanya nti batadde endowooza enzungu mu mubiri omuddugavu ne bakwata obuyinza ne babukwasa omuddugavu era enduulu neekubwa ne bamanya nti tufunye obwetwaze naye ng'emmundu yekyakola ki ekyafuga wano mu Uganda tetufunangako mukulembeze Bannauganda ne basimbalayo ne bagenda ne bakuba akalulu ne bamulangirira ate buli mwaka we tugenda emyaka 5 tugenda ne tulonda ne bakuba bw'oba obala progress democratically olina okumanya nti ono ali mu bukulembeze azze atya tuli fena era bw'akulembedde avaamu atya Constitution ya 95 ebyo byonna yali ebirambise bulungi era nga olabira ddala nga wagenda kubawo peaceful transition yaleebaza ebisanja bibiri exactly omuntu ngo bisanja bibiri kale ebisanja bibiri bwe byatuuka ne bakola ki ne babijjako bwe baatuuka ku age limit ne bagijjako ako kawaayiro nako kagamba tosuka myaka 75 omukulembeze natajja suka myaka 75 naye constitution ya Uganda bagikyusa okusinzira ku muntu zasoma Bayibuli ewandiika nti zibasanze abo abakyusa amateeka olw'omuntu omu singa okyusa amateeka onyigirize Edgar omuntu omu zikusanze kubanga Edgar mubiri ajja kutuuka aveewo naye etteeka eryo likola ki lisigalawo era zikusanze gwe akyusa etteeka oyambe Edgar kubanga era Edgar mubiri ajja kutuuka aveewo naye abantu bakole ki basigalewo kale nno tusaananga tukola amateeka ago ge tumanyi nti ne bwe tulibanga Edgar avuddewo abazzukulu be baligatambulirako nga ge amatuufu Edgar bw'aliba akyaliwo naye aligatambulirako nga ge amatuufu. Where did we go wrong Mwami Nkonge? Ebigambo byogera njagala okukkiriziganya n'ebimu naye twatuuka tutya ku ssalino kubanga tutuuse ku moral decadence eno because there is a moral decadence eri mu ggwanga lino embeera y'okubanga tewakyali alina nsonyi oli naakwata kuteeka nga teri afuddeyo yadde and its business as usual omu n'asoosowaza mutabani we n'amutuusa ne ku kifo ekimu eggwanga nesigala nga ligenda twatuuka tutya to this extent that we can accept anything that comes. Si kituufu nti we accept anything that comes. You accept, it's been 40 years, anything that comes you accept it. Not true. But I've just told you we are under captivity. So when you are under captivity,
someone can bring something and put you in a position where you think actually you've contributed to it. Yet it is his idea, it is his calculation, and the end results, he's the only one who knows. So, kati kyekyo ekiri mu Uganda. Obuzibu bwa Uganda kati we tubadde tutuuse. Tubadde tusenvudde. Nga tumanyi nti amateeka gaffe aganaatulambikanga gayita mu Parliament. Naye twamaze kati okukizuula nti tegayita mu Parliament. Gayitawa. Waliwo abatuula somewhere ne bagamba nti kati lino lyetteeka erina okutambula. Era ne bafuba nnyo okulaba nti bali abali mu Parliament abagayisa balina okugayisa mu buli ngeri. So kati awo ekizibu we kiri kubanga tulina representative leadership. Yes. Ffenna tetusobola kugenda tutule mu Parliament tusalewo. So tugamba nti tugenda kulonda omukulembeze waffe agenda wa? Agende wali atuteeseza. Kati nakyemalira awo enkwata ku mpaji ey'okubiri. Nakyemalira akozesa enguzi sente cash money okulaba nti yenywereza mu buyinza kubanga yakimanya nti tuyina abaluvu omululu omuntu kasita akumanya nti oyina omulugube aba asobola okukontrolinga kubanga nze nja kumanya nti Edgar kiki kyeyeetaaga oyo omuweeyo miliyoni 5 kasita omuwe 5 kyokka ng'ensonga zaffe abalina okuzoogerako beebo be bawadde 5. Kati buli bw'oba nga bakutadde mu mbeera nga bakunyizeemu empiso buli bw'onootuuka okwogera basobola okukusalirawo by'olina okwogera ne bakugamba nti tokoona wano ebirala byonna yogera naye wano owokola ki tokoonawo. Waliwo omuwandiisi omu bamuyita Tumuhimbise Norman yawandiika akatabo behind the enemy lines. Mu katabo ako bw'oba okeetegereza ateekamu ekizibu kyaba MP Parliament nti bo kasita bawangula struggle eno gye twogerako ey'okuba nti tugenda ku common good bagivaako kati awe wali ekizibu kyennyini anti namwe mbase omanyi citizen bajjamu okubatuusaawo neera naye ajja gamba it's a business I've invested 1.5 billion ni waba gwe Nkongo naakola otya nawe onaaze kasente zo zigende bwotyo. I thought now you have to defend your kamane kobotadde because it's now a business. Era naye ajja tuka Parliament yazinoonya azizzeewo. Kati eyo nsobi. Kubanga kugambye nakyemalira yamanyi ssente. Bw'amanya nti oli mu luvu. Kyono mukwatira wano. Yes. Kati Bannauganda bonna okutwaliza wamu nga nange neetaddemu. Omulugu bwe tulina okusooka ne tugukontrolinga. Otherwise bwe tutagukontrolinga ensi yaffe tugenda kugimogejjinga. Kujitunda. Exactly. Kubanga omuntu government yeno nkugaye yakozesa ssente kati bwe yamanya nti bw'oteeka ssente mu bantu onanvuganya tazikola ki tazina gwe njagala weebuuze baabo bazijjawa. Where do they get that money? I don't know, you tell me. BMP bagenda mu Kalulu ne looni. Kati MP bwagenda mu Kalulu ne looni Mukama bw'amusaasira n'awangula agenda wali looni sebo nyina looni eyandibadde agenze wali okugamba nti tuyina obuzibu buti twetaaga okukola amateeka bwe gati asooka nyine ekiri personal taasa kati eyo Parliament gye tuyina bw'ogenda mu Parliament awo waliwo bamanerenda awo mu Parliament yes era Parliament eno bano be bakalonda wano waliwo manerende yangu bile simu. Halo, yebale kosebo. Bangambye oli wa FDC ro ina contacts zabe mu pipa na abayisemu. Badde nkusaba ozimpeeko twagala kubawa ku looni z'emmotoka looni z'ennyumba singa ibiyitamu awo ina kochi nolo kubanze mmanye ekizibu ekyo ne calculation eyo ekirimu. So byebyo bizibu Parliament eyo bwetyo tesobola kuyisa mateeka gakola ki gakuyamba nga MPO ali mu mabanja nkitegeera bamuddusa wano na wali bamuwanguzi era amaliriza ayise. So that means baba because of the system ne wobeera holy
oyingira system tosobola kukyusa anything really. Yes. So would you go to parliament then, Charles Gwe? Kuba kati nawe olabye ebigambo byeyogera bino nga wayingidde parliament you will be corrupted 100%. How can we trust the opposition really now? Kati obuzibu bwe tulina mu Uganda bwebwo. Inti ne bwe tutula wano ku discussinga abantu balabanga opposition ye inokola ki? Okubataasa. Yes. Dr. Kizza Besigye yabaga mu Uganda tetuyina opposition. Naye tebakitegera nabo bagenda ne bakyogera bo bana Uganda bennyini bagamba mu Uganda we don't have opposition. Ntera okola ku Facebook, ku Twitter biki. Nga bakimanyi bakyogera naye they refer it to individuals. Mu Uganda kye tuyina be banyigiriza n'abanyigirizibwa. Kati osobola okuba n'omukulembeze wo ng'ali mu opposition naye ng'ali kubanyigiriza. Opposition. Yes, it's a fact. Okay. It's a fact. Ng'omukulembeze okusinziira omanyi ebyobufuzi bino bantu abeesimbawo batula ne babibala. N'amanya nti constituency eno gye ndimu kibiina ky'abantu kye baagala. Kino nti baagala Nuupu. Nga anoonya tiketi ya Nuupu. Bw'amala okuyitamu akola ki? Tagenze because ayina passion or inclination to Nuupu oba ideology yaabwe. Naye kinyumidde wano. Exactly. So n'ayitamu n'agenda mu parliament n'omusanga akoze bya. Kyovula abakalulu kano tekasobola kuyamba muntu wa bulijjo kufuna nkyukakyuka gye twetaaga. Kyovula batufuba nnyo okulaba nti Bannayuganda twogera nabo tubabuulira nti akalulu tekagenda kukuyamba. Paka we balitegeera. Naye obuzibu tulina nti ate abakulembeze bano bw'otunuya hierarchy ya communication nti abantu babulijjo bawuliriza abakulembeze baabwe. Kati bwe baba bakulonze ku bwemupi wali gwe kyojja nakyo nga baga kyekyo. Exactly. Nga government ekuyisaamu propaganda oli opposition naye gw'okulira okugamba abantu nti Nuupu erimu ebisiyaga. Kyokka nga weerabidde nti parliament yonna yalonda etteeka lye erikugira ebisiyaga nga teyeekubyemu. Ng'omukulembeze yavaayo n'agamba nti ebisiyaga etteeka tetuliyisa wa NRM. Yes. Aba petitioninze kooti okulaba nti esazaamu etteeka erikugira ebisiyaga ba NRM. Abasingako. Naye Bannayuganda byonna tebasobola kubitunuulira kubanga ono abayisizaamu propaganda. That's the problem we are having. We are gullible receivers of information. Kino kye batugambye kye tukkiriza. Engeri gy'oyogeramu bw'otyo. Because oli Munnayuganda kyonna ky'onaamuga tebayiga. Olina okumanya ani akuleetera information. You have to check, kola track record. Ani aleeta information yenu. Kubanga oyo abonyaabonya Nuupu naffe yali atubonyaabonya. Era nze natunuliranga Nuupu yasooka ku dipi natunulira Nuupu ng'egaba tiketi ne bacelebrate nga tulina be MP. That's okay. I have no problem with that by the way. But I knew waliwo emmwanyi ebirerya. Naye nga mmwanyi naye omanya otya nti kirerya? Omanya otya? Omala kuginyigako bajjajjaffe baazirumangako. Amanya nti eno fake. Kati we baalumako kati baategedde. Kuba ffe twabagambanga nti tulinamu ebizibu mu opposition nga bo nga tebakkiriza. Kati bategedde. So eyo y'ensonga abantu Bannayuganda gye balina okuba nga bamanya. Ti propaganda ate ava mu opposition ng'akuba ate opposition abana dangerous nnyo okusinga. Dictator akimanya n'amanya nti kati wano mbala ntya. Ti Bannayuganda tebakyabawuliriza kati tufuneyo aba FDC nga baabo tufuneyo aba Nuupu nga baabo batandika okukuba bano abali serious ku nkyukakyuka. My God. Ate wokyogera bwotyo then it starts to really make sense. Nekyembuuza abavubuka ba FDC bo nga tetukyabawuliramu temukyali vibrant ku nsonga zino. Tulaba nga tiwali bw'obalabira abavubuka bamwe baliwa b'okulembera bw'oyogerera. Sebo ndi muvubuka. Mu FDC twafunamu ebizibu nga bw'okimanyi. Yes. Era tuli mu kulaba ebizibu ebyo tubitereeza tutya. Kyova olaba ejje balikuba mulisobola okukola ki?
kusaasaanya. Yes. Kati nirimala nirikola ki? Nirigroupinga. So tuli mu kuregroupinga era bwe tunamaliza consultation. Abavubuka mwe bali era bali mu field be ba mobilizing abantu kulalize okulaba nti meetings zaffe zigenda maaso bulungi, okulaba nti tutambuza bulungi. Bwe tunamala okuregroupinga ojja kulaba nti abavubuka ddala weetuli ate nga n'amaanyi wegali. Reconciliation inaakola mu ndaba yammwe because it feels like buli omugenda mu consultations zino there is a growing rift. Enjawukana ziba ziringa ezeyongera. Is there an agenda ugamba mbu FDC eddewo oba tetukyasobola kukiza ekyo kati? Sebo bwana Edgar, kyenjagala okukakasa Bannayuganda nti ensonga zino abakulembeze baffe bazeetegereza bulungi. Ate naffe abavubuka abali mu FDC ekyamazima ensonga zino twazeetegereza bulungi. Tezaatandise gulo. Ensonga zino zaaviira ddala 2-2. Yes. Nga mweziri nga tuzimanyi. Naye FDC kye tubadde tuyina nti tubadde tusobola okukwata ensonga zaffe munda ne tuzizibirayo. Mu mpolampola. Twekoonera eyo munda enkokola nga tugezaako okukola ki? Zaali badde zisobola okugonjoolwa. Naye ensobi abakulembeze abali nagenja nankumbi gye baakola. Baamanya ensobi gye baakola. Kati ne bamanya empowerment eri mu bantu abali mu FDC. Bw'ogenda bw'oti mu Kalulu tokola ki? Todda. So kye baakola process ya Kalulu ne bagi vulgarizinga ne bagenda mu district nga bampointinga abantu. Era ne bayita ne delegates conference gye baakola ki? Gye baakola. Byonna bye twakola ki? Bitwaze. Kati awo ekyo bwe baakikola baakwata ku mpagi eyimirizaawo FDC. Kuba ekyali kiyimirirawo FDC ne Pride gye twali tuyina nga tugamba nti ffe tugenda mu Kalulu bulungi ne tufuna abakulembeze ba ewatali kukola ki? Kwemulugunya. Weewaawo omuntu bw'awangulwa sirowooza nti agenda n'asala enkoko. Naye at least agamba process ngibadde muŋŋangiraba. Kati bano process baateekawo ekisenge nga process togiraba. Nze nabeera ne Mwakiso nga nze nkulira abavubuka naye nga simanyi baani abaddukanya okulonda kwa FDC. That's how bad it was. So, kati bakwata bammemba abasinga bonna ne bakola ki? Ne babayiwa ebbali. Bwe babayiwa ebbali, Akalulu kitegeeza baba tebakagenzeemu. Era awe waba okulya n'okukomba essowaani. Bw'oba ng'oyogera ku reconciliation awo olina okutandikira nti bano process gye twayitamu mukyamu erina okuba nga eri nullified. Bw'eba nullified kitegeeza abakulembeze abaliko bakola ki? Baresigninga. So, National Council yatuula ensonga ezo n'ezitunulamu. Yes. Era nevaayo n'ensonga 6. Abaga tukoze tutya okulaba nti ekibiina kyaffe tekikola ki? Tekyawukana, tekisaanawo. Nti tuyina endowooza zino meka? 6. Endowooza esooka tugende mu kooti batuwulirize kooti ekola okukola ki? Kusala. Kuba ffe tulowooza nti tuli batuufu ne Extraordinary Delegates Conference chairman Biribwa yagiyita mu ki? Amateeka. Naye era nga bagamba nti bwe twali nga batuma interim order bagamba tosobola kutwala pate mu musango ogugenda okumala emyaka 4 n'omusobyo. Mulamuzi bwe yagamba kakitegeeza tuli uncertain omusango gumala bbanga ki? Kati ekyo ekirowoozo bwe kiri awo tugende mu kooti tukayande mu kooti. Lumu Dr. Kiza Besigye yaga nti we go to school to learn from experience of others. Tulina ebyokulabirako. Tulina ebyokulabirako nga UPC. Yes. Ti UPC bwe yafuna ebizibu bwe bityo ne bagenda mu kooti. Kooti neekola n'okusalawo. Waliwo ruling number eraga nti Honorable Akenasi alina okuba president wa UPC. President omutuufu kati yali badde Walubiri. Naye akyali mu office ate ne ise mu recognizinga ne stamp yakola ki? Kati eyo nayo experience erya. Kiraga kooti teyasolvinga nsonga. Tewali kyamaanyi yakola. DP same story. Batwala mawo mu kooti nakati bakyali processes zaabwe tezinagwa bakola ruling ne bakola because once you make an appeal
kooti esobola okugira ng'eyimiriza okuimplementinga ekiragiro kya kooti eya wansi mpaka bwemaliriza okukola ki okuwuliriza apeeri. So eyo nayo experience tugikola ki tugina. Endowooza ey'okusatu kwe kugamba nti tukole reconciliation yaki najja nankumbi tukole ki naye reconciliation who initiates it? That's a good question. Who initiates it? Kwanga walina okubawo initiative eteekingibwa abantu ne basobola okujja n'omutima gwina okubeerawo omuntu ng'agamba bannaye tuddewo nga on either side there is a will. Is there a genuine will? There must be truth telling. Yes, for reconciliation to happen. Because tosobola kuŋŋamba nti gwe wakwata biliyoni ezisoba mu 10 nga tuwulira bakyaleeta okusinziira ku nzikiriziganya gye mwakkiriziganya ng'ozijja ku oyo gwe tulwanagana naye gwe twagala okujja mu bukulembeze tukyuse eggwanga n'oŋŋamba nti okyali naffe kuba wawalya kati is there genuine will? If it is there, who takes the initiative? Who is in a better position to take the initiative? Kati awo National Council nayo negiteesaako nsonga ey'okuna inti tuweekunge because we can mobilize members netugende najja nankumu endowooza naye eri awo tumobilize nga abantu bali tugende tubaje take back your office. Yes, tubaje forcefully oba oliawo we banaddamu ensa ne tutandika okukola ki okwogerezeganya but that one also has a cost. Fe abaaliyo oluli National Council tuziba bannamawulire mwaliwo nga mulaba abantu batukubasibo bannamawulire masimu ga bannamawulire nga gatwalibwa muwala baamukuba n'ayiika omusaayi mamba zaali wali so there is a cost to it. Kakati abantu nga baga effort yaffe okugimala nga tulwanagana n'abaffe why don't we reserve that? Kati nayo endowooza yakuneerya ndowooza ey'okutaano nti waliwo ebibiina lupu weri tugende mu ebyo ebibiina naye olina control ku ntambula y'abantu kubanga nsobola okugamba nti tugende mu bibiina abeegu ne bagamba ffe tugenze eno ffe tugenze eno ffe tugenze eno muba mukoze mutya musaasaanya kati at the end of the day afiirwa ye struggle era at the end of the day struggle yo yeri mu kubeera exactly. Kati eyo nayo ndowooza yakutaana eri awo endowooza ey'omukaga gamba kasita ffe bamu twemanyi n'entambuza gye tubadde tutambuzaamu struggle yaffe tugimanyi tukole ekibiina ekipya then ffenna tuddemu ekyo tuddemu tutambuze struggle FDC tusooke tukikole ki tugiwumuzeemu eyo nayo ndowooza era National Council endowooza bagibalete ne bagamba kyabaleetera n'okwongezaayo okulonda kuba twalina okuyita delegates conference nga 19 March bagyongezaayo emyezi 2 nga baga ensonga zino tetusobola kutula tuziteesaako ffekka tulina okugenda twebuuze ku bantu then nammwe mujje mu field era tusebe tugenda okugenda mu field nga district executive zatudde dda nezidiscussing ensonga ezo neziforminga si kyaffe wano kati kitwaliye bannayuganda main stakeholders basooke batusalirewo kiki balowooza naye ebitundu byonna bye tugenzeemu endowooza eri popular egamba nti tukole ekibiina ekipya for now. Yes. Wano mu western kwa bade mu western okusinga. Yes, bade mu western. Naye okwawukanako zino districts endala zonna zigamba ne Jinja ne Kira bonna bagamba tukole ki tukole ekibiina ekipya ne Bundi Bujjo ne Ntoroko bagamba tukole ki kibiina ekipya naye Kasese yo egamba tukole ebintu bibiri tukole reconciliation n'ajja Nankumi reconciliation bwegana tumobilize tugende tubalumbe physically tubajjemu ebyo nawe bigana then ukole ekibiina ejjenga last resort so awo tuji okay ziri 5:6 ezakayita ku ssaawa ebbiri ez'okumakya tugenda kubanga tuwumulamu naye tukoma tutunulidde omwami no byaddayogerako right now tugenda ku examininga the opposition is really at its worst
kuba kubanga bali bubi bayi bino byonna bali mu kusalawo how can they really make a decision that is going to uplift them? Because buli decision gye bakolanga dividing, that means the struggle will be affected. So how can we empower the struggle? Then of course, how can they work with other political players, especially NUP, ne political parties, and abantu abalala abakkiriza mu nkyukakyuka basobola batya okubanga bakolagana wamu basobola okubanga basoosowaza ensonga zaabwe bingi bye tugenda okwogerako naye ebyo byebimu ku byo. Let's go for a short commercial break. My name is Edgar Matthew Karuhanga. I'm still with Mr. Charles Nkonge, who is the spokesperson of the National Youth League, that is the FDC Katonga faction. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi, Rogers. Can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes, it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digital. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Ziri ssatu zennyini tuli mu ssaawa yaffe ey'okubiri ate essaawa esembayo wano ku Digital TV amannya nze Edgar nkyali n'omwami Charles Nkonge ono nno yayogerera abavubuka wali mu FDC Katonga faction. So olunaku olwayo tukyayogera ku bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga. Besigye Joram Kyenjojo weebale kubanga olabye Uganda the most liberal media I know ffe baani toyanziza. The Golden Shield nawe kwoli ogambye rest in peace Sarah the commander, we love the alternative. Uganda Besigye Joram, I believe Patrick Amuriat failed to manage the party
the results is what we see and now. Mwebali musindike message endala nja kuba nsoma nga tugenda maaso ne program no. Otugende mukumulako mwami Nkonge nga tuli ku byonna bino ebigenda maaso struggle eri affected. But how do you people work together with other political players? Because simu mekaba ine ebizibu by the way. Because we twogera ebizibu ebiri mu NUP nawo biwulira binje bigenda maaso njawukanira. FDC njawukana, DP njawukana, UPC njawukana. It's literally the same chess game or crossover. Isn't mutemulaba mbuno mwena mwina common denominator, mwina ekizibu kyekimu. How do you work together nga opposition forces? Oba gwe bogambye the oppressed voices? Ekisooka nga sinnaddamu kibuuzo nandyagadde okuwa ebibiina byaffe ddala ebiri serious nga birwanira enkyukakyuka Bannayuganda nti wansi eyo ye wali omulamwa. Nze ndowooza essaawa eno baali situse ne bakola Dr. Kizza Besigye kyali mu kukola. Baleme kuddeyo kugamba akomawo distractinga Kyagulanyi akola biki. All that is meaningless. Kyendowooza basituke nabo bagende batandika okukuba enkuŋŋaana abantu Bannayuganda basobole okufuna information basobole okuba nga basituka babe nga baddamu amaanyi. Ekyo nze kyendowooza kye balina okusooka okukola. Yeah, because population tewali wagirinako monopoly nti bw'ona ogendayo tokubeera ali. Yes, otherwise okubeera mu office ne tubeeramu tulabe nga tekituyamba. Ogenda okutuuka mu bantu nga bali down. So abantu tebalina kuba kuffe nedda ensonga zaabwe tebazivangako. Abantu ensonga zaabwe tebazikola ki tebazivaako. Era balina okuvaako bw'ogenda n'oli ebitaano ate bakusigaleko. Baba balina okuvaako ate ne bategeera baba balina okuvaako. So ensonga endala okugamba nti tugenda kubanga tukolagana tutya. Sebo okimanyi nti tulina ebibiina by'obufuzi bibiri ebiringa ebiraga nti biri mu opposition ebyakoledde endagaano MOUs ziri signed very open. Bo bali okay. Bali sorted. Basala. N'ekyaffe FDC kiri somehow co-opted. Although tebannava ndowooza balikwatibwa nsonyi kubanga tubakubye nnyo ne bakya pulaani ne bajja abandoninga. Naye njagala okutegeeza nti pulaani ey'okulaba nti FDC eyingira mu government y'NRM teyatandise na mu 2020. Yaliwo nga bwe wawulira ab'NRM bakugamba nti ekirowoozo ky'okuleeta mu M7 okubwa solo candidate kyaliwo kuva dda. But there was no one stupid enough to front it until one was seen. Okay. So ne idea okulaba nti FDC yenyiga mu government funeyo bwa minister funeyo biki yaliwo ngera abajiina banja nga abamu bana ba MP kyovolaba okukaya na be MP bakonagana nnyo n'ebibiina byabwe olweze ensonga era bw'oligenda deep gwe nga munamalo n'onoonya lwaki be MP bali mu kugugulana n'obukulembeze bwa NUP mwate oyinza okusanga obukulembeze bwa NUP tebulina buzibu. Yes, I can tell you that openly. Because I also don't look at the yes. real best. Oh yes. What the leadership is just doing is saying there was something wrong that was done here. But we can get out of it through this process. Yes. Because what they are saying is actually right. Bakunenyeza, bakuwadde ne solution. Yeah. Why don't, after you've accepted, why don't you go to that? Exactly. Clever to solving a problem. That's a good question. Yes. Kati era n'ekizibu kyekimu FDC. We identified the problem. We offered alternatives. How do we get out of it? Ate ffe twalina n'omukisa ebyaffe tebyalina mu public. Era we would have solved it. Mwali muswalo kimala mu cover. Nga ebizibu bingi bye twali tusolovinze ne biggwa. So idea ezo zibaddewo. Naye twali tetufunanga mukulembeze agamba nti tugende tweweeyo Kiganda nga bano abaliko kati kakati ebyo byebiina bibiri ekyo kyakusatu kyenkugambye ekibiina kati kyetuze nga ffe tukolagana nakyo kuva dda nga ffe aba Defiance ne Dr. Kizza Besigye
ne mu people's government ye CP. Naye CP contribution yayo tugimanyi, mobilization ne capacity tumanyi wekola, so abo tukolagana nabo. Ekibiina ekirala kyetwajja edda nga tukolagana nakyo yali Jema. Naye tufuna akalulu ke Bugiri ne kaleetawo enjawukana, era nga bulijjo bwebaga bululu buleetawo enjawukana, naye enkolagana eyo yagenda ekolaki eddawo. Sekolaki eddawo. Tusuubira abo nabo bali ku nsonga okulaba nti ebibiina by'obufuzi ebiri ku mulamu ogw'enkyukakyuka bikolagana. Ekibiina ekirala ye Nuupu. Ate Nuupu tosobola kubanga katuyongera kulaba ng'ofuna enkyukakyuka mu ggwanga lino notamentioninga Nuupu oba weerimba bulungi. Naye ky'omukisa omulungi nti tulina mu nkolagana bulungi nnyo byonna ebyaliwo. Nze ku byendaba n'amaaso gange ebyaliwo nga tuyingira akalu ka 2021 byendaba n'amaaso gange waliwo okusonyiwagana okwakolaki okwabawo wakati bakulembeze baffe, wakati mu kukkiriza ensobi n'okwetowaza. Nagamba ensobi nagikola naye nsaasira, no nagamba kali nange nakolamu bubikolaki nsaasira. Era twatondawo kye tuyita United Forces of Change. Okimanyi bulungi abakulembeze baffe bakola ne press conference nga bagaba Bannauganda bannange ebyaliwo tulabyeko bye tulabye biganye nga twetenda kasajja fuba ffenna naye tukole ki kati tukolere wamu. So naye naffe twagala tugende mukolagano bulungi nga tulina embavu zaffe nga abantu baffe tubakolinze to order. Are they still relevant political parties at a time like this when you are fighting someone who has been entrenched in power for 40 years or approximately 40 years? This person has the state, he has the propaganda, he has the media, he has the money. Do you think political formations such as FDC, NUP, those are still relevant kusawa zino mu politics nga watambula kati? Nze ndowooza ebibiina by'obufuzi omulimu gwabyo bigukoze sensitization. Naye wakati mu struggle ng'enyenyetira ebibiina by'obufuzi oba tobyetaaga. That's the truth. Many people don't want to listen to it. Naye bw'obanga struggle wakati enyenyetidde ebibiina by'obufuzi oba tobyetaaga. Ngenda kuwa example ya Sudan eno ey'omambuka. Bwe baali nga struggle yaabwe eneetera kuggwa, president yali ateekateeka mutabani we okumuddira mbigere. Naye ng'abantu bagamba tetugenda mu Kalulu. Akalulu mwakava mwala omusajja yeewa 85 oba 84%. Yes. Ffe twekuba naye tugabana 6%. Okiwulira mukama wange? Twekuba naye tugabana ki? 16 yaka. Kyokka we have supporters on ground. Akalulu tukakole ki? Tukeesonyiwe. Ebibiina by'obufuzi byagaana. Nedda. Akalulu kajja kutuwa kye twagala. Tukagendemu. Era nkukakasa abantu we bagendera ku nguudo nga bannabyabufuzi bali mu kweteekerateekera Kalulu. Yes. Ni wajja 22-year-old girl. Era ky'ova olaba obuyinza bwe bwakwatibwa abantu bwe babukwata tewaliwo munnabyabufuzi wa opposition ya muwamugundu wakwata era yakwata ye yali akulira gundi. Emyaka 20 it was just a young girl leading a revolution here. Then only deputy wenalyo awamba munni. But it was just a 22-year-old girl. That's what I mean. It was not a politician or anybody. Tuli mbibiina by'obufuzi sisobola kuvayo open n'engamba nti tubisaanyewo because I believe in multi-party system. Yes. But multi-party system in a democratic dispensation. We are not yet there. Era nze bw'ombuuza ekibuuzo nga ndi black and white ebibiina by'obufuzi bya mugaso banida njogera bya mugaso naye process gye tuyina bimaze okukola ogwabyo okutegeeza Bannauganda titwetaaga enkyukakyuka. Kati we tulaga ebibiina by'obufuzi bigenda tuuka biddeko ku bbali ago mazima nze nkimanyi ate bisobola okutuuka ne bifuuka ne obstacle. Tebifuuse zindabange ebifuuse tonnalaba linda ku maaso kaawo katono. Okay.
kubanga nkugambye wali omulugube gwenjogeddeko sente ndowooza nyiza jigeza ku mwenge batya tibuli bwolozaako kati omuntu bempya bwatuukana bempi bangi ate nga si kibi by the way in Kenya waliwo omwana Kalulu yakanonyeza ku gaali na pikipiki he won agenda parliament kati oyaleka yitakwatangako na bukadde 10 we can have members of parliament nga teyegulirangako ku suuti ye nakwata sente nagula suuti ate n'omugongo mulako miliyoni 4 nga tagulanko suuti oluyingira omuwa 2 bya motoka mulimu abantu nga sente zisobola basuula eddalu sente kyekoze yes nga sente sobola musuula eddalu kati oluyingidde bamuwadde 2 just kwekuba konfo just kugula kamotoka oyagamba wano sivaawo era buli bwoyogera ku bya Kalulu tetujja kukayingiramu akulabira ddala ng'omulabe kyova olaba ebibiina by'obufuzi bigenda omulabe wabyo asooka ate ba MP baba wadde ticket because muli mu kwogera ku struggle changing people are preparing for 2026 so tugenda kukolagana n'ebibiina by'obufuzi naddala nuupu kyova olaba tuli mu kweteekateeka ku reorganizing abantu baffe bwe basalawo tukole ekibiina nga tukikola bwe basalawo tetukola kibiina tetujja kukikola naye ffe omulamwa gwaffe omukulu kuba nti ttiimu yaffe eri well organized okusobola okukolagana ne bannaffe you cannot come to the table with nothing era kituufu ne namwe mwetegekedde ffe ng'ab'e Katonga we are most preoccupied by devising means okulaba ntufuna obukulembeze mu mirembe nga bukyuse mu ggwanga wano that's what preoccupies us bino ebirala byonna ebikiikina kubanga abantu baffe tulina okukolagana nabo that's secondary that one I can tell you yes sawa zino bemuliko temuli ku bintu byabwe how true is this kubanga nze mulinamu abantu ababalimu nga bo twamaze dde okulaba buposta bwabwe era akakuke ninze ndabe nti Charles Nkonge nzija Wakiso member of parliament Wakiso municipality obachi nze kakati ne Bannayuganda bakimanyi tetukalabe kugaye ne Bannayuganda bakimanyi nti oyo omwana ne bwajja n'agenda mu parliament kati talina kyasobola kukyusa you know that parliament has over 500 people nawulidde nti baagala kukola constituencies endala 6 God forbid tusaana kusaasirwa eno tugamba tukendeze parliament naye abalina mandate eyo bo bagamba nti kakati tugenda kwongeza so nze sire lyange njagala kuliteeka nnyo okulaba nti tukola strategies eraba nga tukolagana ne bannaffe bulungi era abannuupu era nze ndi wano nsaba nti ngeri Dr. Kizza Besigye yali mu field kati ne nuupu ekole program bayingire field wekigendo oyambira wekiri emulama omukulu guli kukuzuukusa bantu ogenze bantu ne message ebazuukusa wekiri nze bwe nkiraba emyaka 30 muzuukusa abantu nga yoganya okuzuuka don't you think that maybe your idea oba mwekimustaningira ffe Bannayuganda bakiganya Katonda Musa yamuwa amateeka 10 yagamuwa mwaka ki sijukira bulungi kati Yesu batuga wayiseyo ku myaka 12 nga azuukidde nadde ewa Mukama waffe okututegekera naye etteeka erisoka ligatobbanga temukyabba bakyabba se tottanga era bakyatta mu Novemba wa 2 bawana abantu abasoba 10 mu Kampala batugamba 5 mbanasi gavumenti bwe kugamba nka 3 kubisaamu emirundi 3 kubanga y'omulago egamba abantu beyafuna abalina gunshot wounds bali basukka mu 10 toyendanga bukyaliwo abantu bayenda sirimu atambula lwakwenda kakati bwe tubanga n'amateeka 10 Katonda ge yakwata nawo abantu nakati tukyaga bayigiriza nga nange mwendi bakyaganjigiriza ndowooze tukyalina okwongera nga tupampinga message mu bantu
every other day. Kugambye abantu bawa message nga ne propaganda bwakola ki? Okay. Roadmap 26 nga tetunaba gwe twetegekera, because that would be the year gy'osobola ogamba mbu it's going to be a political year. But prior 2024 we are seeing a system zisaga chogerako nti nchogerako appointment ya CDF nga Mr. Muhoozi Kainerugaba, who is a full general but also doubles as the son of the president. The change otunulia is more than this. The systematization a supporting Mr. Muhoozi Kainerugaba, but supporters be kati wala batandise oyingira cabinet. Militarization of the state, mbadi kati omulaba, Katumba amalo omulaba, abadde IGP kati aliko practically omulaba, genda wali mu industries olabe sabiti muzeyi. What does this speak of? You people muli mukwetegekera kukyusa government eno. You're preparing to take power, but it looks like the system is also preparing to bring another person. Dictator wewe to bagwa okuyisa kugwaza ndaba strong afuka ate wa amaanyi. Ba dictator wewe to bagwa goba wa amaanyi ekikutegekesa omusiki weso okuddayo wono otandika okuteekateeka mutabani wa kusikira. Kati sisopole. Kati bwotandika okumuyita mwana wange, account number yange gundi yeno, eno ku mobile money nyinako obukadde 8, pini yeno, otandise omulaga ettaka liwagula lyotalaga maama waabwe, kitegeeza ki? Kakati kankubuli ba dictator bwagwa. Dictator bwamala okwata obuyinza asooka n'abalimba nti wammwe. Era abeera too social. Asemberera nnyo omuntu wa bulijjo okusobola okumwesiga. Bw'amala okusemberera ennyo omuntu wa bulijjo n'afuna obwesigwa bwo ng'atandika okunyweza grips on power. Atuuka ekiseera nga bano abalala bayayingira nabo atandise okubeekengera, kubanga buli bwe muteesa n'omuntu kye mugenda okukola mutuuka okuba nga mulowooleza ku level y'emu. Kati atandika okubakola ki? Okubajjawo. Okubejjako. Tubejjeko. Yes. Bwamala nawa emikwano bannasoma nabo, ono mumanyi, baneiba gundi, ono jjajjaawe yannyambako, n'abawa mu gavumenti. Kati atuuka ekiseera abantu abo nga nabo bali mu gavumenti nabo nga balaba be basemberedde obuyinza. Wala mama Mbabazi bwe yagaba Besigye jump to that. Kati ye yali yeraba muki? Mu queue, yes. Kati kituuka ekiseera nga nabo bafuuse bagezi nabo balaba obuyinza babusobola. Balabe government bwe runninga. Abo nabo nabakola ki? Kati nasembeza ba trusted people. Bali ab'omunda ababe. Friends, real friends. Bano baleka bajjagala ba. Naye kati kandeeto wangu. Uleta edigo mwenye. Government nabo ne bakikwatamu. Naye jjukira gw'oli constant tovaawo. Kati kituuka ekiseera bano nabo n'obango bakola ki? Ng'obeekengera n'olinkita family. Because omanyi bano tubazola kumbamu. Kati yerevo Mwami Museveni gyatuuseeko. Family agiraba kati ino muyamba ekwatirire ki ekintu. Kuba kati jjukira ku myaka gye bamazeeko bazadde abaana basomye, kati olwo babakwasa ki government. Naye okimanyi bulungi nti ne mu kika ewammwe gye mutalina government gye mufuga mulina obutakkaanya. Yes. Busobola okuba nga buva ku ttaka, busobola okuba nti oli yayisaamu ogundi amaaso ne bukulira awo, birimu oli egundi aloga gundi. Kati olwo ekiba mu gavumenti kiba ki? Kuba kulwanira buyinza, kubanga ababubeera okumpi be babulwanira. Owekyannamuka talwanira buyinza, owekyannamuka alwanira ddembe lye. Ababeera kumpi ne power. Be babulwanira. Yesterday nabadde ne General Bigiro okuva mu NUP1. Yayina ensonga gy'ayogedde ate nawe ogihintizeeko. Yagambye mma mwagala okukyusa obuyinza buno.
tutandika kugenda kunoonya buyinza Karamoja ye yagitunda in proximity nagamba abo tebali kumpi na power is always changed by people who are around kubeera kati nga wano beera mu city Kampala basobola okukyusa oba concentrate where power is concentrated really omukiriziganya naye anti kyekyenjawulo ffe twagala ku empowering society yo kennyini esobola okukikwata yes whether Karamoja yes whether Mubende whether Kampala yes because bw'ota empowering a society obeera na dictator always. Oh, okay. I get what you're saying now. Kuba makafanyiga Karamoja eri empowered, Bukedi eri empowered, Sebe eri empowered, Buganda eri empowered. Omukulembeze bwabeera wano ne bwaba Kampala wano Karamoja basobola omujjako ne bamugirako Karamoja. So kyogamba kati President Museveni power concentrating in the family. Yes. But what is wrong with a general like Muhoozi being a CDF? That is the end of Museveni, I can tell you. But he is a Ugandan. It is a weakness. Who is allowed to become, yes. Who is a full general. Yes. He can mandate and command the forces, can't he? Let me tell you. Yes, sir. Olugendo lwa Museveni lusembedde nnyo. Kyenga nti amala n'asemba. Last day eba ya family. That's the last. Yes. Eba ya kusembeza family. Because look at me. If I go beyond my family, where do I go next? That's the end. That's now the end. Beyali nabo mu nsiko, beyateesa nabo mu kasaka, bakulozi friends, kati family. Kati kituuka kijja kutuuka kive ne mu family alabe nga gwasobola okwesiga yekka mukyala we. Ebyo Mugabe byeyakola. Olwo oggwayo oggwerayo. So kakodyo kaba dictator okutegawo ba family members baabwe golowooze nti bw'avaako aleeta ono kimuyamba kubanga abandi badde baagala okutandika because akuze waliwo abamulaba waliwo abamanyi obulamu bwe butambula fe abali eno bwe tuyinza okuba nga tetumanyi ne waliwo abakola ki abamumanyi ate nga bamulinako access ate nga balina endowooza egamba nti obuyinza obwo tusobola obukwata kaakati okukugira ekyo okukugira enkaayana munda mu kibiina kyo otegawo mutabani we okubaga yaddako neera yabaddako yabaddako mu ndaba ne mu byamazima nze mba nkyaliwo kakati gwe mbuulirayo CDF omu agenda ne yeewandiisa okufuganya ku bwa pulezidenti taliyo yadde n'akuba olukuŋŋaana tabangayo gwe wazzeemu okumulaba ng'akuba enkuŋŋaana ng'akuba tesinamulabako ngalo yali ategeka birthday olwamulangira ku bwa CDF yalina kuvuga genda gulu kukwata instruments of power. So kati kyekyo Museveni Bannauganda balina kulwana kulaba nti obuyinza bwe babweddiza oba Muhoozi obaani naye nze kyendaba nga nze nga bwe mbiraba Muhoozi baamaze omujja mu fuse Pierre Oyu Pierre Oyu baamaze okukola ki kukisaanyaawo one would say bamuwadde ate amaanyi because kati he's a full CDF commanding all defense forces in the country and he engage by extending some powers to his office prior to waliwo akatabo betrayed by my leader John Kazora exactly wakasomako nakasoma bulungi omuwandiisi agamba nti baawa Jejjo Odongo obukulu kulira amagye naye nga amuwadde abeera n'eri n'aseka taswana kumuvinga basoldiers 12 bagende wano exactly kati golowooza tekisoboka. What is the role of Saleh? Oyinza atya okuŋŋamba nti CDF bamuwadde naye n'alinnya emmotoka agenda asanga Saleh. What is the role of Saleh here? Because one would say ono musajja yayitalinga amagye 89 he is okay anti kye bayita obuyinza kyekyo kyenkugambye Bannauganda kye batalaba. Family is controlling power. Okay. Yes, family is controlling power.
gwe mbuulira omuntu atalina structure yonna mu gavumenti bavuga batya emmotoka ne bagenda bamusanga eggulu. CDF akwata instruments of power. Kitegeeza ki? Kisoboka n'okuba nga ye yasazeewo oyo abeere. Ono atali mbu atalina kya. Exactly. So the fact is that's all, because what informs you? Yes sir. Because mu magye batambulira ku orders na ranks na wani. Ne government ina systems setambuliramu. What informs them okukwata ne bawa mutabani waabwe wa CDF naavuga emmotoka agenda akwata instruments of power asange Jerusalem sale gyali afune instruments of power. Kitegeeza ki nti ono mwana bamukontrolinga bulungi nnyo bakyamwina bulungi nnyo. Kairuga. Yes. Era kyonna kyanaaba akoze be banabakisazeewo naye nze nga bwe mbiraba tebannasalawo abeeko kyakola. Waliwo ababadde bamwewagguza. Okay, byoli mutugamba no biri insightful. Okujjako then kambuuze byonna weebiri. Muhoozi is the new CDF. And one thing that has always been vital in changing government in this country has always been the army or the people with guns. Imwe constituency eyo temugirina muina abantu temulina magye. Is there any way do you think, where does this leave the army? Kankubuulireyo ekintu kimu. Generally, kubino ebigenda maaso instruments of power, oyogedde Muhoozi, the father, the uncle, bonna nga we bali. Ono foot soldier akwate mundu wananchi private. Ye asigaddewa. Kakati kankubuulireyo ekintu kimu. Nti abantu ab'amagye nabo bantu. Yes. Balina abaana abatali b'amagye. Ate njagala kitegeere bw'oba omusajja bw'owasa muba mufuuse babiri. Bw'ozaala muba mufuuse basatu goba minority. That's true. Goba minority. Oba w'amagye mbaana bana abasiba amagye. Amagye g'abantu. Naye nga mugambye nago gaba gatuuka mu buwambe kuba bo bakolera ku orders. Yeah. Order. Kati time bwetuuka nga grip breaking the rules nga abantu batandise okutekinga position, their rightful constitutional position, amagye gasaidinga n'abantu always. It is on the side of the people. Yes. So I will never blame that to the army. I blame the wananchi. Kubanga gwe kyolowooza wananchi wanasituka munnamagye ajawulira wananchi. Yes. Naye ate wananchi amuwulira ku ddiiro ki? Kubanga order. Yes, kubanga order alina kugijja muntu wa bulijjo. But because we have representative leadership, abantu babaako gwe bakwasa ki obuyinza mu kaseera ako ke bamu. Okakasa order agijja ku muntu wa bulijjo agijja ku mukulembeze ku muntu wa bulijjo kwalina okugijja naye lwakuba nti tulina representative leadership babaako abantu ba bulijjo babaako gwe bakwasa obuyinza obwo ne bamuga kati bukwasizaamu emyaka 5 oba 10. Naye mwali mu bukwasiza muntu. One thing I would ask is this: did the UPDF, is the UPDF still the UPDF, or did the NRA really become UPDF? You need to ask that to the army spokesperson. No, according to your own analogy, because my personal perspective would be that the core of this army has always been an individual. It was built on a basis of an individual. That's why whatever numbers are, it has charges. So one would say, can UPDF listen to you Nkonge wawe? Why would it? Kyenkugambye kye kino kyenjagala otegeere bulungi. Amagye order gajijja ku commander in chief. Exactly. Abantu babulijjo baba ne power ne balonda commander in chief. Commander chief baba mulonza amagye gabanga gamujjako order. Commander in chief bwe mumujja amagye gaba tegakyamujjako order. Yes. Gaba gaina kujjeri. Gwoyo gwe muzzaako. Lwakuba ffenna tetusobola kuba mu ntebe eyo tulonda ne tuba gwe tukola ki? Kati ekizibu ekiri mu Uganda tetulondangako muntu ne tumuteekayo. Kyenkugambye that day
Bannauganda bwe balitegeera nti obuyinza bwabwe ne bagenda ne babureclaiminga, that's when the army will start serving them. Okay. Ziri 30 ezakayita ku ssaawa 3 ez'okumakya. Nze Edgar Matthew Karuhanga, eno ye Digital TV. Nkyali n'omwami Charles Nkonge ava wali mu kibiina ekya Forum for Democratic Change, especially the Katonga faction mu mbeera eyo gy'asinziira okuba nga ayogerera abavubuka bayo. Twogera ku nsonga nnyingi. Njagala kudda ku nsonga endala. Eno y'ensonga y'obwavu obwekanamye mu ggwanga lino obuli waggulu ennyo. I don't know Nkonge oba ggwe ssente eyo ziraba? And this poverty has been here for a while. Zichinjagala okubuuza is kagenderere. Is it just natural that Ugandans are broke? Is it priority? Or is it that obwavu bwekanamye nnyo akaseera bwe kati? Because abantu bali bubi, high crime rate ogiwulira, obubbi bweyongedde, everything literally is going at the worst. Kanaka ensonga y'obwavu olowooza basis yayo ki? Are we just lazy? Obwavu babutonda okusinziira ku system betereddawo. Gende Kalamojja. Kalamojja waliyo gold n'ebyobugagga ebirala. Yes. Lwaki olowooza baabo baali badde baabo? Bwavu babutonda. Kongo y'ensi esinga ebyobugagga eby'omu ttaka. Naye tebava mu ntalo. Kubanga balina okuba babateerawo system nti bo balina okuba nga bakoonagana baleme kukozesa bino abasinga okubyetaaga bba balaba nti be basinga okubyetaaga babikole ki babitwale. So nga nti obwavu si butonde. Essaawa ya leero abasuubuzi bali mu kwekalakaasa olw'omusolo oguyitiridde. Singa ofuna omutwalo gumu mu nsawo oba osola wali ne bakuggyako 10,000 tuli fena ne pasita akulinze n'akuggyako 5,000 vaati biki oguzeeko biki byonna biriko omusolo. Ensonga nti obwavu si butonde. So gavumenti naddala zino ezaaba musibira mu bbwa zitya nnyo abantu okuba nti balina kye balina mu nsawo. Kubanga gwe onooba olinamu ssente zo tojja kugenda osimbe layini ofune emyoga. Nze nasooka kiraba 2016. People were lining up to receive 2,000 shillings. Wakati mu biseera by'obululu bwa 2016. Babagamba nti NRM esindise ssente ku kyalo. Babasindikira emitwalo 25 ku 26. And people were seriously lining up. Yes. I have seen a video before nga olukumi. Naliwo bwenti. And I saw with my own eyes. And after receiving the 2,000, people were very happy. I said, what is this? So, economy, government yaffe etuuse nga egimirukinga nnyo. You cannot tax yourself to middle income. Okay? Gwe nojjanga economy ogijjamu omusolo. Naye tozzaamu. I thought middle income olina ku empowering abantu bo ne bakola ensimbi ezibatuusaayo awo. Tunuulira rent gwe bajja ku bantu. Nze ng'omuntu nakitunuulira ne nkimanya nti ebisinza okuta bizinesi mu Uganda biri bibiri zino ez'Ekampala ebi musolo ne rent ebyo bibiri. Otuuka nga karuumu studio room bakikusaba emitwalo 8. Yes. Naye ng'ogenda kutundiramu ki? Omuntu ataddemu ebugatto buniigina biki ng'okulira rent literally. But at the end of the year olina okuwa omusolo ogw'omwaka simanyi ate VAT ate bino biki. Kati babaletedde efrisa eno gy'owulira ebakola ki ebalwanya. Bo bagamba baba waliwo double taxing. URA egamba temwategedde butegeezi nsonga
toyinza kuŋŋamba nti omuntu atoola ssente n'azikuwa ye tategedde ensonga kuba bw'atoola 10 n'alukuwa ku nsonga eyo yemu n'atoola n'10 olala n'alukuwa ku nsonga eyo aba agitegeera oba teweetaaga kimunyonyola nnyo. So gavumenti si bwezito bwe zikola ezaaba musibira mu bbwa, kubanga omuntu alinamu kasente mu nsawo aba asobola okuggyako consent ye successfully. Waliwo baprofesa bemakere bawandika kati controlling consent ojoka noonya okasomeko nti gweokola ekintu n'olowooza nti kyekyo gwe kyokoze kikuyambe kumbe waliwo determininga okola ekyo naye nga tokola. nga baku influences go deciding like that. Exactly. Okay. Naye lwakuba bakawandika mu context ya byabululu, but you can read and see and put it in another context n'otegeera nti someone can control your someone consent. can control your consent. So bw'osoma theory ya Marxist theory eyogera ku bantu abaavu yo kale ebayita balumpeni, kyangu nnyo okuba manipulatinga. It's very easy to manipulate them. Kyova abo propaganda abakolako mangu. Very easy to manipulate them. But how about this okay, so kumalirize. Njagala otunulira aba boda boda abali mu Kampala wano. System e controlling muno aba boda boda. Omuntu asobola kuvuga boda boda eyo n'agula ekibanja n'azimba n'enjuki nungi. Yes, that's true. Naye tunulira system e controlling aba boda boda mu ggwanga muno. Basookera ku makya ne babagamba nti kakati mwambale helmet. Okay? Which is good. Have no problem with it. Mwambale helmet. Bwemala okubagamba mwambale helmet, immediately nga bakabagamba mwambale helmet nkera ne batandika okukwata. Kati bwe batandika okukwata bakwata abamu basikampalinga ne badduka ne mu business. Yes. Kakati nga bw'omanyi nti abantu muno abasinga tebalina driving permit, riding permit amin. Kati bakwatidde helmet ate riding permit, genda ku CPS olabe boda buli police station eriko boda lukunkumuli. Zikolawo ki? Oba otta economy, oba otondawo obwavu. Waliwo amaka agasula enjala. Yes, obeera otondawo obwavu. Babagamba waneno bagende beewandiise. Buli omu okwewandiisa sima babajjanko emitwalo 6. Ate bamala okwewandiisa ate ne bagenda mu kooti nga bagamba abye beewandiisa ate tebiri mu mateeka. Olwo otondawo obwavu. Kubanga omuntu alina okukola bizinesi ng'obwongo bwe buli soba. Tagenda kweraliikirira biddako. Ate zino wealth operation, wealth increasing schemes ezo, wealth generation, poverty alleviation. Temuli. Right now we're talking about the parish development model. It is another scheme to control you. Omanyi banga lyogenda okumala ng'owandiisa ekibiina kyo. Sako yange. Ate nga process si nzibu nyangu nnyo. Naye abantu abo benkugambye ababulijjo ab'omu kyalo wansi, they take time bakuzunza. Ate musooke muyite meeting, ate musooke mugulewo account. Omuntu w'omu kyalo okugulawo account time. Ate bino. Kati time yennyini gye kikukwata eyali badde adimandinga gavumenti okuwa services, oli mu kugoba ku miliyoni 2. Mwegase muli 15, mugoba ku miliyoni meka? Myoga. Eyo time egenda. Olwo gavumenti etondawo obwavu. Yes. So the schemes we thought we were going to build poverty, to reduce poverty, are actually building it. Is that what It does not value time. Those schemes do not value time. So, bw'omala okuwandiisa ate n'otuuka eri ne gwewandiisaako n'agamba kati mugenda kufuna miliyoni 10 nti naye bbiri zange kuba sayiningira ebbiri zaki
zange. Yes, sir. Kyokka gwe mufunye looni ya million 10 naye oli already atoddeko 2. Yeah, loan officer. That's true. Webibeera. You are creating poverty. Kasooke nsome ku message z'abatulaba olunaku olwaleero ziri 40 ezakayita ku ssaawa 3 ez'okumakya mwebale kubanga mutwekumiddeko paka ya ssaawa zino. Nkyalina omwami Charles Nkonge ono yayogerera abavubuka mu FDC naddala wali mu kiwayi eky'e Katonga. Ndaba wano Mwesigye Joramu okyaliko ogambye United Forces of Change is the only visible solution. I see Charles Nkonge becoming a reformist. He used to have a lot of anger on other opposition players. Ojja kutubuulirako awo. Nasuna Tahia, thank you Nkonge Charles Tegusulwa, Tesigulwa for being articulate. I am happy that Comrade Robert Mayanja can now hand over the cue to the next generation. Nkonge Charles, think at this juncture we must focus on alignment of our narrative to the current affairs, proposing practical solution. It's what FTC has been doing so well. Then lastly, waliwo Peter Taylor agamba, Balita Peter, who is watching live from Johannesburg. Thanks for the show. Thank you so much for watching. I hope South Africa is okay. Bakambidde wabeeranga radical nnyo wakubanga banno. It is a stage. It is a stage. Anyone who is serious about what they are doing must reach a stage when they are very radical. Yes. Radicalism, I believe in it. You cannot have a dictator who has been there for 40 years and you want to massage issues. That's why most people... Radicalism is a tool to a disempowered society. You go to the extreme such that people can listen to you. The moment you fail to reach the extreme, you will be controlled forever. So kati wetugira temukkiriza mu nsonga za ANT ez'okubanga twogera soft spoken people talking about issues. I don't. You think it won't work in such a dispensation? It doesn't. It's the truth. It doesn't. One would say they're introducing a new kind of politics In a wrong that you have not environment. seen. Or you have not just tried it. No. It's not that we have not tried it. We have been having DP. That's the same kind of politics they played. Mazima na Bwenkanya. Yes. You cannot say that we've not tried it. I'm not the first one in this struggle. Dr. Besigye is not the first person in this struggle. This struggle has been having players. Yes. Mukinana waliwo akalulu tekaaliwo wano e Uganda. Nze saaliwo naye nakasomako. Kaaliwo. Abantu tebaalonda. Nakati bakyemulugunya nti kabbiiko. Myaka 10 bakugamba nti akalulu kabbiiko. Kitegeera kyogamba so. So, bw'obanga oyogera ku ekyo, it is only you reach an extreme okusobola okuba. So radicalism si nkyamu, only that omuntu aba alina esobola okutuusa n'obaako ebikyamu byokola. So you can't do it. But being radical, being an extremist is not a bad thing as long as you're fighting for what is right, and you're fighting for justice. Okay, talking about things poverty related. There is a monopolization of resources again at Maso. What kitegeera nti olowulira ekyayi kye bali bateesa okuleeta ku coffee ebeere monopolized by a certain individual. Ekiri ejjinja ndowooza oba okiwulirako ekyokubanga ebikajjo byonna waliwo omuntu omu yalina obikola ki obiprocuringa mwenna mwe mubikoze muleeta wange kubanga nze akola ki nze agula so nze ajja okudetermininga I can even buy exporting. Exactly. In a phenomenon ogiraba otya president is saying kino kigenda kuyamba empowering the investors and things like that, but to the layman how practical is that really? You see, ekitandibadde kibi. Yes. Okay. Naye government yeyina okikola. Ekyo ekintu government yeyina okikola. Bw'obanga oyagala okumonopolizinga, the government can monopolize, but once you give a foreign investor monopoly powers, atuuka okuba nti bali abalala bonna abali wansi tebakyakola ki, tebakyafunamu ya determininga price, ya determininga ki. Government yeyandibadde ekyekwatiramu negamenze kambaguleko negenda direct mu business
omanyi president Museveni bwe yali yakajja mu buyinza bamukozesa ensobi gy'atasobola kuvaamu ate ekonomi eno gy'erina olwana ennyo okukola kuvaamu bajja gavumenti mu business ekyokukola privatization of the economy. Yes. They did it almost 100%. Literally? Yes. Why did they do that? One would say the private investors have more money, they can contribute better, they can bring better resources to them. So you're okay. No, businesses tezisobola kwenkanya capital. Hey. Wabawo wakakadde, wabawo ekinana, wabawo watano. Katosa akojja ku buyinza bw'ekonomi bwonna n'obuwaayo. That was an error. Yes, baso privatizing ako ebimu bye batasobola kulwaninga bulungi, but tewejja mu business completely. So kati that was an error. Enzibu okuvaamu kati ekyo bakitandikira era kati bwe bagamba nti omuntu omu era ojja kwesanga family kiri mu family. Kubanga okulwaninga gavumenti weetaaga ssente. Kakati bw'obanga mu buyinza wano okubukwata otuuse nga bano bonna tokyabeesiga olina kusembeza family, kitegeeza ne mu magye agakuuma obuyinza olina kusembeza family. Kyokka kitegeeza ne mu bizinesi omuli omusaayi oguvujjirira gavumenti era olina kusembeza family. Kati people have to be very keen on such developments. Ne bamanya. That was the same thing that happened to the education. Kati ndozo olaba ekiri mu education sector. Oli agenda ku pricing osanga essomero nga liri ku milioni 7, era liri milioni 2, oli n'eri mu mitwalo 5. But all of them are really literally going to school. But bonna abafuluma ogana amasomero, how can you evaluate them really? Are they at the same level? 1 milioni 2 n'owemitwalo 3? Nze nange gye nasomera, nze nasomera mu senior 4 ne senior 6 nasomera mu ssomero ya gavumenti. Nsangi secondary school gye nasomera. But buli omuntu level kwali kweyetaagira okufunira resources ze bulungi. Baga buli omu wali walabira omwezi naki? Enjuba. Oli bw'aba ali ku level ng'asoboleyo resources naye zimutuukeko. Nanga ali ku level ya wansiko, nanga resources zintuukeko. That's what we are fighting for. Kuba at the end of the day bonna bagwera mu university. Bonna bamalira mu university. Owemusomero eribadde liwo bukadde 10 n'owabaddeawo akakadde kamu bonna bamaliriza bali mu institutions of learning. Okujjakola wagenda ogende Cardiff waliwo n'ajja okusomera wano. Yes, I agree to that. Yes, but what I'm saying is that get the one who goes to a higher level get the resources, and this one who goes to a lower level get the resources. Babenga bafuna knowledge echa yemu kubanga bazisomesa bantu bali basomesebwa alien. No, botuka mu chemistry practicals bakozesa gadgets gundi bye bimwe bikola. Minna mujja kukosa test tube Instruments zezimu. That means we can get the same knowledge. Bino bimu abantu babikola kwematiza mu ndowooza. Naye nga abantu basobola okufuna knowledge yemu ane batuuka ne bajja applying bulungi. Where are we in the East African community? Position here fetuliwa. Are we okay? Because I can say we are not. What has the likes of Kenya, the likes of Rwanda done different that we are not doing? Tanzania too, Mojikaseko. Because it looks like Wanonga yetuli mu community yafe. Faba chali mabega literally in everything. To anti cheche nkugambye. Fe system yaffe. We are preoccupied with how to maintain power. We are in the Kenya of 92. Tusigaza tutyo obuyinza. Jukira twa creating a population enjavu. Population gye tulina okusigala nga tuweereza obusente sente. Kati njagala nkutegeeza Uganda erimu ebyalo biwera emitwalo 7 mu 10. Yes. Okay? Boddako eka leero kwata peni ogambe nti buli kyalo ngenda kiteekako nusu 10. Just 10. Ekyalo olabe sente z'ogenda okuvaayo nazo. Teziba ntono. Ziba nyingi. Kakati bw'oba creating population eyo
erimu abantu miliyoni 45 because when people are consuming it tobala age tobala age because we are consuming equally fena tulya tunywa twebaka resources tuzeetaga tunywa amazzi tulya emmere fena kyenkanyi no matter the age pose bana abayonka bali ku mabere but n'endya y'omuzadde eba yanjawulo kati bwebanga population yeyo njavu okugimaintaininga ng'osigala ogirimbalimba it is also expensive. It becomes more expensive. Kati tuba tulina okukuŋŋaanya ssente nga tuzijja mu batono abakola bu bizinensi tugeze parish yamwe erimu abantu 100 kyokka erimu abantu 10 abakola business eziri meaningful. Kati we have to tax them more tubajjemu ssente ze tunasobola okujja tubalimbe nti tubawa. Which is because how many Ugandans pay taxes? So, you realize that Uganda are paying a direct taxes. Nga asasrom so direct bambine byogula bichi but direct taxes ngo mujja ko nga government sibanji nyo. Gwedda yo ku parish yo. Ekirungi tulina parish model which I agree with. It could be a good system. Naye gwedda yo ku parish yo ongame mu parish eno mulimu abantu abakola business eyingiza mu parish eno. You go back to your parish. Sibanji. Kuba broker. Julia, unaweza kusanga kesomero limu. Okay? Yes, sir. Kuliko nika kliniki, that is if you are lucky. Balima, subsistence, farming. Kati obugagga bwammwe mu bwebalira ku parish yammwe kwe muli mutegere status yammwe. Omusalawo okwejjamu emisolo bwe mubanga abasinga bavuga ku macha ne balinya bodo bane bavuga mmotoka ne bayingira mu kibuga bakole muli baavu ate abo be baba bagagga kubanga parish ya mwenjavu wodde eburahi ewaffe ojja noonya n'anaavuga okuvaayo okugenda mu town akolenga taliyo era ojja kulaba budduuka buno butono bwogambyeko poka muli baavu temuyina kiyingiza. Mwina genda musakeri mule. Exactly. Kuulira se. Tola abana abalinyenye ne bagende Saudi Arabia bakole ki? Bakole obusente babuzzeemu. Tebali mu kukola business. Wabula bali mu kukola bwaya bwaki. Kansooke nsome ku message eno kubanga akadde katutwala atoyina okugiddamu bakubuziza Nkonge, we have different much on ideology. Government doesn't have the right to do business. Nayonge nagamba Nkonge, the ideology you believe in brackets socialism, is a contradiction. It's the one creating dictatorship that you are fighting. Omukulu bwalowooza. Ani oyo? Bamuyita Besigye Joram. Yes, a capitalist. Yeah, I like a capitalist. Kituufu. A capitalist. Kakati Bwana Joram kyalina okusooka okutegeera mu ggwanga lino erya Uganda tukyalina obuzibu bw'obukulembeze. We must first fight tutereeze governance y'eggwanga lino. Bwe tunaamala okutereeza governance y'eggwanga then tuba tusobola okumanya ideology ki kwe tutambulira ng'eggwanga in terms of economics. Naye mu biseera wakati nga mulina abafuzi bamusibira mu bbwa ideologies ziyamba bo. They use those ideologies to control echo bawulira kimibiri babera. What is the ideology of FDC? Mwina ideology kimwe. Kimibiri nga babuze ni UP. Mukiririza mu kimwina ideology ki. When you have a dictator, you don't need to encumber yourselves with ideologies. Because ziyamba government controlling abantu. You must be preoccupied with ideas, strategies, eziyamba okukyusa obukulembeze mu ggwanga. Seasonal ideology. So I've had a problem with capitalism. Yeah, because capitalism yegamba taxing ababazirina wakubali abatazirina. I'm wondering why my taxes should be given to another person. Because I work. That is socialism. Socialism ye actually tagamba taxing abantu. Ye agamba tufuneke tuyina kyetuyina awamu wabula ffenna tusobola okukola ki okufuna kati capitalism egamba nze akoze nnyo
nsobola okuli abalala bonna nsobola they portray you as you are less talented. Gwe toyina talanta toyina kyogattako toyina therefore sigala eyo nga gyokola ki gyoli tubakozese bukozesa naki. Ati in a system such as this one bw'oleeta n'ogamba mbuno ffenna tukolewamu nze capitalism ojja kuntakisinga akasinga yonza alina business tugeze nga factory ojja kunzijjako nyingi era sente ezo wali oligo tagenda kutakisinga nga yali below the threshold. Eno gye tuyina eri mixed obolaba eyina n'ebizibu bingi musaliwo lumu gamba socialism eri mixed wano wa rent ye ajja kusalawo rent we gwa kubinika. Olaba na kino kye bagamba nti amasomero kye bagamba nti gavumenti eveeyo esalewo butya esalewo ebbeeyi abaana gye bawa ku masomero ekyo nakyo tekijja kusoboka olwa system gye bakola ki gye batondawo. Sisobola kuteekawo essomero lyange nga omzijjako omusolo buli kaseera ate n'ojja odetermininge how much a student I'm going to charge a student must pay. Atenga to determine nze sente zinasasula akawungu omwana ono kagenda okulya yoli ajja kumpricinga nga bwayagala naye gwe tosobola kujja n'ongamba munaita. So that is the challenge we are having in this country. Kyova olaba bwana Joram ebya ideologies bisobola okukola ki okubeera nga abantu bantu basina okusooka ne bagetinga concentrated on their struggle. Once the struggle is done nga bakoze amateeka bulungi period ebaawo then the government must now egamba what is the best for our society, because me I believe you do what is best for your society. You don't just impose. What is best for this society ngatumaliriza. What is best for this society is the African way of life. Nze we nakulira twakeranga kumanyisa ntugamba ekkubo lizise gwe bwana Ediga ettaka lye liyita wano naye liri ku kkubo liyita wano likoma wano limako ewuwo nange Nkonge bwe nvaawo nzira wali nange nnimeko ewange tugenda okumaliriza ng'ekkubo lyonna likoze ki lirimiddwa bulungi naye kati obawulira balinda turakita okiwulira so system edda nga bwe bantu nawo akasenyi beetagawo ki oluzi ne bakwatira wamu bonna ne bajja ne batema oluzi ne balugogoleranga wamu ne balukoleranga wamu. That's the African setting. Edda bwe bazaalanga omwana buli omu kyamuvunaanyizibwangako okulaba nti omwana oyo akula bulungi. Exactly. Nze nalwalako nengwa kukuba naye omusajja yanondako naye simubuuza nga mutya nga bayogerawo nti mbasezi nga simubuuza naye yalina eggaali ye nansanga ku kkubo nga ngudde nga ndi mulwadde nantika ku ggaali nanvuga nambuuza ki ekikuluma biki nambuuza naye mwana gwe lwaki tombuuza okitegeera so eyo ye setting tikiva ne kituuka ne mu economy ne muba nga mukola bulungi nga mukolagana bulungi enkolagana weeri nga mukkiriziganya bulungi. Genda ojjukira guno omusango gwa Kanyamunyo. Omanyi nti ogwo omusango gwali kugenda kuleeta tribalism mu ggwanga lino, confrontations nga amawanga n'amawanga geconfrontinga olw'ensobi emu eyakolebwa omuntu. Naye mulange eyo wali yakyolayo kye bayita metoputi. Omwami baamutwala nakkiriza okwetoowaza mu nkola mu culture yaabwe neyo conflict yali eteereddwawo nekkakkana era ndowooza oba asavinze bamusalira emyaka 5 oba kati asavinze avuddeyo simanyi ndowooza teginnaggwako. Olaba nti yakola ki kyakkakkana. So nze yeyo system gyenkola ki Africa must go back to its roots. Okay, thank you so much Mr. Charles Nkonge, mwogezi wa abavubuka
wali mu kibiina kya FDC Katonga faction. Tweyanziza mmwe n'abasindise message Joram Mwesige, thank you so much. Abatulabire bonna abakienjojo na buli omu abaddeko, thank you so much for watching. We'll come back tomorrow. It's Woman Crush Wednesday. Tosuwa omukyala Luwede Lilian ajja kubeera wano banyumyemu nammwe paka ku ssaawa 4 ezakalasa mayanzi. My name is Edgar Matthew Karuhanga and from the entire Digital team, God bless you, God bless Uganda, and see you soon. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.